God gave you. So disability is not inability. Ku mukolo ogwetabiddwako gavana wa Rotary mu Uganda ne Tanzania, Bart Shamira, banna Rotary kwe bategeereza ng'abaana baliko obulemu bwe beetaaga okulabirira mu ngeri ey'enjawulo okusobola okutumbula obulamu bwabwe. Bano bagabye ebintu ku ssomero lya Rukoki Model Primary School, nga wano gavana w'asiimidde banna Rotary ba kuno olw'omutima omuyambi gwe boolesezza naddala mu kulabirira abali mu bwetaavu. Must have heard of Rotary, but at least remember that the word Rotary. Here we are all Rotarians and we are here to help people around in the community, and I'm really, really inspired by everything that Rotarians are doing. Akulira essomero lya Rukoki Model Primary School, Safina Kabugo, ategeezezza ng'abazadde b'abaana abaliko obulemu bwe batafaayo ku kyakubalabirira era ne yeebaza banna Rotary olw'okubadduukirira. The parents have neglected their own children, leaving them in the hands of the school alone. Another challenge is feeding the children. It has been hard for the school to meet. We are going to really do more than what we have done to ensure that Rukoki Model becomes a real model school for children with disabilities and other children. Ate bannaddiini mu disitulikiti ey'e Mukono basabye bannabyabufuzi okukola ebyo abantu bye beetaaga so si bo bye baagala. Bino byogeddwa Vika General Tikko y'e Mukono Godfrey Sengendo bw'abadde akulembeddemu okusaba olwaleero. Tugenda mu maaso waliwo ebizibu ebiyinza okubeeramu, naye ekikulu abantu kye beetaaga. Era gwe mulanga gwe nkubira ne gavumenti yaffe okutegeera abantu bye beetaaga. Okusaba kuno kwetabiddwako Ssekiboobo Alex Benjamin Kigongo ng'akulembeddemu abavubuka okuva mu ssaza ly'Ekyaggwe, era ng'ono agambye nti embeera eno evudde ku bantu okugenda mu byobufuzi nga tebamaze kufuna kulungamizibwa. Obwami babuwa abantu abamaze okutendekebwa, naye kyokutwala kaakati ng'embeera erimu omuntu alondebwa mu kifo nga tetegedda kyayinza okukola, newaba nga akitegeera olw'okuba tutayise kukakumuntu aba tategeera togedde obulungi byasaba byakola. Awo nesabasera kabaka weyakiragera ekirinnungi mu kimu n'agamba njagala abavubuka batandike okusembezebwa, batandike okutegebwategebwa. Ye mmeeya w'ekibuga ky'e Mukono Fred George Kajimu bw'abadde ayogerako eri abantu agambye nti yejjusa byonna bye yakoze okugoba abantu ku nguudo kubanga baabadde bakolera mu bukyamu. Senyenya, siwulira busungu, siwulira nnaku nga tugula road reserve ya Jinja Road kubanga ekyo kimanyiddwa is a road reserve, so not go there. Otyo ngabo.